mwebale nnyo bannaffe abasobodde okuwaako bannammwe. Ate bwe tweyongereyo n'amala ge tulina, ye imaamu w'omuzikiti gw'omu Nnyendo akubiriza abayisiraamu okubeera n'omutima omugabi era balabire ku Ibrahimu. Okwogera bino abadde mu kusaaza Juma, kusaaza Idi eyabaddeyo olunaku olw'eggulo. Okusala Idi e Masaka kubadde ku muzikiti gwa Uganda Muslim Supreme Council omupya ogusangibwa mu Soweto. Okusoma kutuba kulembeddwamu imaamu waagwo Sheikh Yasin Nsera akubiriza abasiraamu okubeera n'omutima omugabi nga balabirira ku Ibrahimu. Bambi Allah bawe obugagga ne bagezesebwa Allah ne balemererwa. Ya disitulikiti kadhi w'e Masaka Sheikh Badru Kiruta Wasajja akubiriza abayisiraamu okufuba okulaba nga babaako n'ekisolo kye basaddaaka okutuukiriza empagi eno enkulu ey'obusiraamu. Osale ensolo olumala esolaatu laidi bw'oba tukina mu nniya kiteeketeeke okikoleko olw'ekyabwe luli n'olokosa ekyabwe luli. N'okusala Idi Adhuha Masjid Rashid kujumbiddwa nga Sheikh Mustafa Kibirango asomesezza amakulu ag'okusaddaaka emisolo. Sallallahu alaihi wasallam yawadde munaabagamba nti kisobola okubeera nga kyenkanankana n'omuntu akoze enaku. Yeshe yali zikusooka kaabye nga ayogera ku makulu ga Idi Adhuha. Era bwe mulaba omuntu ng'asala, bwe mulaba senta ng'asala, bwe mulaba omuntu alina ebizibu n'asala Mungu amutaase, nga mugambye nti oyo muloko bajja bamukkiriza mbeere obulago kasita munaabeera nga musala lillahi subhanahu wataala. Ndeebukomansimbi abasiraamu bajjumbidde okusala Idi. Supreme Kadhi Muhammad Ssenyondo ne District Kadhi Waswa Ssemakadde basira abasiraamu okugaba. Kweggyamu obukodo kugabira ddala abantu byaffe lirimu obutabanguko tusaba Allah subhanahu wataala atase eggwanga lyaffe. Okusala Idi kwetabiddwako n'omubaka omukyalo wa District ya Bukomansimbi Veronica Nannyondo nga asibye abasiraamu okuyambagana bulijjo tusi mu nnaku nkulu zokka. So mu Uganda muno tulina okuyambagana, tulina okufaayo eri bannaffe. Ate Sheikh Abutwahiyu Nakwasi Eryantonde asibye abasiraamu okusigala nga bakuma empisa. Obusiraamu tukozesa eddiini yaffe eragira mpisa nnungi. Kadhi w'Eryantonde Sheikh Mubaraka Sentale asabye abasiraamu abasaze ebisolo okukebira ku bannaabwe. Ate bwe muba mbisaze era mufeeyo nnyo okulaba nti abo abalina okufuna ku nnyama eyo bagifuna. Omubaka Innocent Asiimwe w'Ekabula asabye abasiraamu okuzaala abaana ne basobola nti wadde eddiini eragira abakyala bana. Ssentebe w'omwalo gw'e Kamaliba Mulwera Suleiman Kaweesi awadde ente 7 eri emizikiti gisaddaakibwe. Ente zino azikwasizza abakulira emizikiti egisangibwa mu miruka okuli eggolo Moge Nindye ne Kamaliba egikola eggombolo eno ey'enkozi. Sazeewo olw'obusobozi bw'ennina mu ggombolola yange mwenva ey'enkozi buli muzikiti gwamu era nga byemu ente 7. Twagala okutuusa okwebaza kwaffe eri mukulu Suleiman Kaweesi olwa saddaaka eno gy'atuwadde eya ente eya Dhuha. Embeera bwetyo ebadde isingiro nga ku muzikiti gw'e Karubanda okusala kulembeddwamu imaamu waagwo Sheikh Katali Kawe Ramadhan nga mu kuwolereza okunyolwa olw'engeri aba ADF gye batuma bayize Kasese. Obusiraamu bukubiriza obwasseruganda. Yeminsomezo ebyamagana kano Dr. Bright Ramirama asibye abasiraamu bulijjo okubeera bakakamu. Awaddeyo ne ssente eri enteekateeka y'okuzimba essomero mu kitundu ekyo. Abasiraamu balijjo kubalala musa taliwo ediini emiryango n'eyabasiraamu. Mwebale nnyo bannaffe nga tukyagenda.